Abatuuze nkumi na nkumi, abaami, abakyala ko n'abaana mu kitundu kye Apa ekisangibwa ku nsalo ya disitulikiti ye Amuru ne Adjumani bagumbye ku nguudo nga bakutte ebipande n'ebikola. Bano babadde balinda baminisita be balinamu essuubi okugonjola ensonga zaabwe ez'ettaka. Baminisita okwabadde Daudi Migereko ow'ebyettaka ne Aronda Nyakairima ow'ensonga z'omunda. Olwabadde okutuuka, ekibinja ky'abatuuze ne kitandika okuba emiranga n'ebiwobe. Baminisita ne be batambudde nabo balabise nga basobeddwa wabula kino kyabadde kituuza. Mu bbanga tono nnyo nga bakyasobeddwa ate abakyala banaabye ensonyi ku maaso ne bata ebifuba. Kino kyabadde kyali kituuza kubanga oluvannyuma waliwo abalala abasazeewo okuggyamu engoye ne basigala bute. Okumanya nga babadde bamalirivu, abakyala abamu bano basemberedde ddala mu maaso ga baminisita era baminisita balabiddwako nga beesega ekibabu. Guno omulundi gwakubiri ng'abakyala beeyambula mu bitundu by'eno. Emyaka ebiri egiyise, abakyala basoba mu 50 mu Lakang mu disitulikiti ye Amuru beeyambula lwa nsonga zimu za ttaka. Baminisita bwe batuukidde mu kitundu kino, ebyokwerinda byabadde binywevu ddala era ng'abasirikale ba UPDF be bakuuma ekitundu. Bano nabo ebigambo byabaweddeko. Baminisita Migereko n'Alonda baali balabulwa abakulembeze b'ekitundu kino ekyeyapa obuteetantala kugendayo olw'embeera ey'obunkenke eriyo. Ku lwokusatu lwa ssabbiiti eno, baminisita baasisinkana abakulembeze ku nsonga ze zimu ez'ettaka era waaliwo obutakkaanya wakati w'omubaka wa paalamenti owa Clark County Gilbert Olanya ne minisita Aronda Nyakairima ku kisaanye okukolebwa okugonjola ensonga z'ettaka mu kitundu kino ekya Apa. Through the history, there is a clear boundary between West Nile and Acholi. And it beats my understanding when they are saying they wanted the surveyor to put the mark stone to demarcate the boundary between Amuru district and Adjumani district. Ekyabakyala okwaniriza baminisita mu ngeri ey'obuswavu bw'etyo kyawaliriza abakulu bano okusazaamu omulimu ogwabadde gubatute ogw'okwawula ensalo ya disitulikiti ebbiri eya Amuru ne Adjumani. Bo abatuuze bagamba embeera eno ey'obunkenke si yaakuggwawo kati okugyako ng'ensonga zino gavumenti ezaamuse. Ffe tetulina buzibu n'abantu ba Adjumani, bakulembeze baffe bwe bagezaako okuleetawo obutakkaanya batunda ettaka. Ensalo tekyukanga kuva we yali. Bino bye bagamba baagala kuleetawo obutakkaanya. Abakyala bo bagenze mu maaso nga bakuba era nga beekalakaasa bukunya okutuusa omubaka wa paalamenti owe Aru Samuel Odongaoto bwe yatandise okubawuuyawuuya ng'abasaba okwekomako. Obutabanguko ku ttaka lino bwatandika mu mwaka gwa 2012 amagye ga UPDF Police n'ekitongole kya Uganda Wildlife Authority bwe bagoba abatuuze abasoba mu 6 ku ttaka lyabwe mu Apa. Uganda Wildlife Authority yategeeza nga bwe yakola endagaano ne musigansimbi Martin Bruce ne disitulikiti ye Adjumani okuwaayo ettaka lye Apa okukolerako omuzannyo gw'okuyigga. Ssabbiiti ewedde abatuuze 82 baatuusibwako ebisago abasirikale abaali bagezaako okubatangira okuteeka emisanvu mu kkubo. Minisita w'ettaka Daudi Migereko agamba ensonga eno w'etuuse yeetaagamu omukono gwa ssaabaminisita. Nobody is going to be evicted from his or her land. When you see the surveyors here, please don't think they have come to take away your land or to send you off your land. Ye minisita Aronda Nyakairima alabudde abatuuze okwewala okumenya amateeka. If we don't resolve it, we may choose to go to the president. Until we get a solution. And we have a solution, there is no way. We have to have a solution. Era ono alagidde abaasibwa ku byekuusa n'obutakkaanya ku ttaka bateebwe.